Ate ye mwato Muhoozi Kainerugaba kyakoze kitaawe jeno Yoweri tibubura Museveni ate mwato tekikoleka muntu yenna ng'ate yaba akuzaala kyaddaaki ku mukutu gwe ogwa Twitter omukulu ono yavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'agamba nti ekituufu kiri nti ndabye kye bayita amazzi amataba mu kibuga Kampala nga geetooloola ekibuga ne ndabira ddala nga abazeeyi abatufu fuga mwatu yesawa bave mu buyinza kuba tebalina kye bakola. Muhoozi yeyongedde n'agamba nti otunuulira ate mwatu role model we gwagoberera oba muyite Fidel Castro ye yali mukulembeze ku myaka 32 naye ate otunuulira essaawa zino ye agenda kuweza emyaka 49 tatuulangako ku ntebe ya ggwanga erya Uganda olw'okuba kitaawe alemedde mu ntebe ate nga akunukiriza emyaka 86 kudda waggulu pulasi era mu mbeera eyo omukulu Muhoozi n'avaayo n'agamba nti kino bulijjo mukimbuuza bulijjo mwagala otegeera ekituufu naye kuno ku luno ndayira mu linnya lya Katonda era ne mu linnya lyabo bannayuganda nti 2026 mwatungenda kujja n'essimbe ku ntebe y'obwa pulezidenti oba tibwabulwa ayagala oba tayagala entebe yo ngenda gyesimbako mwagala temwagala. Muhoozi n'ayongera era n'agenda maaso ate n'agamba nti kituufu Prime Minister mu ggwanga erya UK ayina emyaka 42 n'agamba Prime Minister mu ggwanga erya Finland ayina emyaka 37 n'agamba naye abamu ku ffe tugenda weza myaka 5 tukoye okulinda mpaka mwatu omukulu Muhoozi ye alagidde ddala omululu ate n'alagira ddala nti alowooza entebe agenda bbuuka bubuusa eri agitwale ne yeerabira nti waliwo abantu abalina okubanga bakulonze ogituulamu yalowooza kitaawe agenda gimuwa buwi tamanyi nti n'abannayuganda baabakoowa bonna nga famire baagalira ddala omuntu nga kyagulanye ogituulako naye ate omukulu tasobola kukkiriza olw'okuba nti eggwanga alifugisa magye. Muhoozi ye bw'atyo bw'akoze atadde kitaawe ku bunkenke era tulinze tulabe response egenda okuva ewa taatawe jeno Yoweri tibwabura Museveni ku PROJOURN media liking a commenting a era subscribing wenna atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza egaanye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 chenda mwemu ana mwemu erango soko birango mufuna ne mukutu gogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.